Ensonga ya Rema, naye nze mu bigambo bya Rema nze nakotinze ekintu eki babadde bamubuuza. Bannamawulire bambuuziza ebintu bingi, naye nze nakotinzeemu ebintu biringa bibiri. Yagambye, "Timuyinza kumanya, nze nakula ne maama ne taata wange, nendaba ebintu byonna. Nze mu bulamu bwange sisobola kukola, muleke life yange ya bufumbo. Nze njagala bufumbo, muleke nkuuma amaka gange." Omanye obufumbo bulimu ebizibu biki bingi, ebirungi n'ebibi. Era kyova olaba nti bwe muweza emyaka 5 nga mujaguza, bwe muweza emyaka 10 nga mujaguza, 15, 25 nga mukola jubilee, simanyi na biki n'ebirala. Kakati yayogedde naga nti ye akuuma bufumbo bwe. Eyo ye respect yokka gye namuwadde. Ebirala byonna, oba yalaze ebifaananyi by'omwana, nange ndaga ebyannabisaso n'ebisaso ne bawala bange ne batabani bange abalala. Kakati oba yalaze ebifaananyi by'omwana oba yakoze ki, nze awo saagala kukwatawo. Leema kwoneramu, kubanga wa protectinze obufumbo bwe. Simanyi bye mukola na Ssebunya, simanyi biri bitya, naye wagaye nze nina kubeera mu bufumbo. Life nali sisobola kubeera bbali, nga nze njagala omusajja wange kumbeera ku kiddo. Kati mukuuma. Kirungi abantu okuteeka life yaabwe ku social media, naddala n'abaana baabwe abato bwe bati? Ah, si kibi singa obeera muntu ayigirwako, kubanga njagala okulaba, njagala kuwa ekyokulabirako. Olowooza Ssaabasajja Kabaka okugenda mu zoo Entebe n'alaga omulangira Ssemakookiro kabonero ak'okuyigirako nti abazadde mutambuleko n'abaana bammwe, abazadde mufisse akadde nga muli n'abaana bammwe? Sente tezikutwala. Era omuntu yenna celeb nga Leema okutambulako n'omwana we kabonero akalaga basiba nti omuntu alina okuzaala. Okitegedde? Kakati aba tiyalitadde mwana mu social media oba muki, naye aba ayagala bamuyigireko. Kale ekyabazadde abalina amannya okuteeka abaana bammwe ku social media si kibi, kisomese ku muntu omulala. Kati ojja kusanga omukyala alina omwana we ng'abadde tatambula naye, ng'aga nti, "Ah, nowange nange kantambule naye ng'owaleema," ng'amukuba ebifaananyi ng'amuweereza. Sebo, nange ntera nnyo okupositinga nga ndi n'abaana bange, tondaba? Kakati kitundu kyakuyigirako nti omuzadde alera bwati abaana, akuuma bwati abaana. Abaana bagendako mu supermarket, bagendako mu zoo, bagendako mu mizannyo. Abaana, ekitundu ekyo kisitula abaana obwongo, omwana n'akula ng'ategeera, nga obwongo bwe tebuli tortured. Naye gwe nobeera ng'olina akasente, abaana n'obapakira akawunga, n'obapakira ebijanjalo, ng'emmere tebakyusaako waka. N'omuzadde okutwala abaana bo n'otambulako nabo. Olaba nange ndi busy, ndi musawo wa kinansi, naye ssebo, abaana abange olunaku olw'essande embeera waka nennabisaso n'ebisaso, kubanga abo be bato, abalala bali ku masomero. Ewaawo tugende ku Sheebah. Mubadde mumulinda, abantu balinda Sheebah Kalungi. Twali wano wiiki ewedde, twayogera ku mukyala eyeegulidde erinnya Sheebah, omuyimbi celeb wa Uganda. Ba celeb muyina ebintu bya mirundi ebiri bye mukola, abantu babitwala. Naye twebaza omuyimbi Sheebah Kalungi, webale kulaba puroguramu gye twakola, novaayo n'oyimirira nogaa nti, "Ah, nze nali saagala kufumbirwa, nze nali saagala kukola ki, naye nja kuzaala, nja kufunayo omwami ave gy'avudde eri ng'alina akasente ke, nange tugatte, era ŋŋenda kuzaala omwana mangu ddala, very soon." Ekyo kye twabadde tugamba. Gwe wennyini celeb n'oyimirira noga, "Nze sizaala, saagala kuzaala, saagala baana, maama wange yakula abonaabona." Aa, omwana omuwala tukuzaala kuteekateeka kufumbirwa, omulenzi tukuzaala kuteekateeka kuwasa. Kati mmwe abantu ab'amannya oteekayo olutambi lumu ne lulabibwa abantu mitwalo na mitwalo, ng'okuliyetinga abaana mu nsi yaffe obutazaala, obutafumbirwa. Ekyo kye twabadde twogerako. Abantu bazaale. Omuntu alifa tazadde talizuukira. Oba okolera ki? Era abantu bakuvaamu ne bagaa apromotinga bisiyaga oba apromotinga simanyi lesbian. Kwegamba abantu baba bakulabamu ebituli. Omuntu oteekwa okulaga, wadde tonafumbira, oteekwa okulaga boyfriend. Akwagalako abantu bategeere nti omuntu ono tiyeesulise, tali ku bikukujju. Waliwo abantu abagala ennaku zino nti abantu beesulise, bakulaba okwata akawala ku mukono, kati oluvaamu nga bakutuuma ebintu ebirala. Ekyo kye twabadde tukutaasa Siba, naye weebale kuvaayo n'ogamba nti bassebo ne bannyabo ŋŋenda kuzaala. Weebale nnyo, weebalire ddala. So nga tukyali era ku ekyo kyennyini ekya bannakyeyombekedde kubeera kye kyasinze okukola bagu like okukola yayogedde ku kyokusisinkana olwedde wakyogerako nti era si kirungi kuva no n'agenda katugambe abamu baba ne ssente nafunayo akalenzi oba babayita ba sugar mummy nafuna akalenzi kateekamu ssente nga beesanyusa mu ngeri eyo. Ekyo si kituufu era kye natandise nakyo, naye lwakuba nti mu Buganda ng'era bw'owulidde nti sitwagala nnyo kwogera ku bantu b'amannya, wabula tusinziira ne tukusomesezaako ku ekyo ky'oba okoze, naddala kati nga ffe. Nze bwe nkola ekintu ekibi era ojja kuwulira ng'abantu bayimirira bagamba nti Ssaabakabona ne Ssenga Kulannama Ssenga w'abaana lwaki baakoze ekintu ekifaanana bwe kiti? Okitegeera? Kakati bwe tutunuulira abantu baffe nti ogamba nti nja genda ew'omusajja oli anzaalemu omwana ate yajja ewange. Era wano tubadde twogera waliwo kye bayita yadde yadde ne waakiri waakiri. Sitwogedde nti ali perfect, naye tugambye nti kati ali yadde yadde oba waakiri waakiri, naye era yabadde apromotinga obwannakyeyombekedde ekitali kituufu. Olaba mu bukulembeze bwa Uganda ng'ogenda kwesimbawo mu palamenti oba kwerusi wano basooka kubuuza mukazi. Mu nzikiriza y'obuwangwa n'ennono tosobola kubeera Ssaabakabona nga toli mugatte, tosobola kubeera Ssaabakabona nga toli mufumbo, tosobola, tolina na kifo ky'oyinza kukola nga toli mufumbo. Kakati olw'okuba bano basereebu tebalina gye babalonda, naye kati onaatuuka okwesimba bamuga wa mukazi we aliridda wa? Gwe tolaba abasajja nga bapresentinga bakazi baabwe ne mukulayira bagenda ne bakazi baabwe. Kakati ekyo ky'ogamba ekyobona kyeyombekedde banaye nja kuzaala nfuneyo omwana wa Shiba, tukubanja bufumbo fumbirwako naye tuswala. N'amuleeta n'amuteeka wano, n'okumugula amugula n'amuleeta n'amuteeka ku kava wano n'agamba nti gwe musajja wange oba gwe mukazi wange. Kale ekitundu eky'obufumbo kitundu kikulu nnyo, era ky'ova olaba Anglican Church wano yavaayo mu Uganda naye abanaffe tetugatta, tetugatta basajja na basajja, tetugatta bakazi na bakazi. Kakati okirabira ddala nti ggwe omuntu omukulu ow'obuvunaanyizibwa Katonda akuwadde ku linnya, waliwo ebintu by'olina okukola nga tobyagala. Shiba obufumbo teeka bukubanja olw'erinnya n'ekitiibwa kw'oli.